Tuwa emikisa gino okugaba mu mbeera yonna, era tusaba engeri ey'enjawulo Mukama era akulembere. Ayogedde nenzijukira omulimu tubadde wakagujjamu naawe ate oze kwesigama ku bano ate nawe kati Mukama. Twabadde awo olunaku lw'eggulo essaawa ez'akawungeezi ne batutegeeza nti yeebase avudde mu bulamu obw'ensi eno. Enteekateeka zikolebwa okukomyawo omubiri gwe. Tetunakumanyira ddala, amawulire tukyagalinda, omubiri gwe gutuuka ddi mu Uganda naffe tusobole okumanya n'okuwa enteekateeka ey'okumuwerekera, ey'okumuziika. Naye nga kimaze okukakasibwa nti ajja kuziikibwa ku kigo kyaffe e Ddegeya Bombo. Ddegeya Bombo ekyo ekigo kye kyasooka gye baasookera abakulu b'Obadia ne Sparta nga bakyanoonyeza ku Orthodox Church. Kati eyo gye yalaamye okuba nti gye tuba tutereka gye tutereka omubiri gwe. Ebyo byonna tujja kuba nga twongera okubibategeeza naddala singa tumala okufuna amawulire ddi lw'atuuka lw'atuuka kuno. Enteekateeka endala ze z'okulaba ani asobola okugira ng'atukumaakuma nga tetunnaba kufuna Metropolitan muggya. Metropolitan omuggya ajja kuba ng'alondebwa Holy Synod. Holy Synod lwe lukiiko olukulu olutambuza Obukristaayo Obusodookisi mu Afrika. Lutuula mu kibuga Alexandria ekya Misiri.